akafaananyi ako nga w'okalaba bonna nga bali mu black katabudde omukyala Rema Namakula n'avaamu omwasi era n'agamba nti kambeeko kye njogera. Mbaniriza mwena abali ku NCK TV weebale kubanga oli naffe, weebale kutambula naffe. Gigenda gitya gitambula gitya? Katusuubire nti buli kimu kiri bulungi ate nga naawe gy'oli oli bulungi. Mugyebala emirimu gy'enjawulo gyonna gye mutuusaako engalo yabange gigenda gitya gitambula gitya? Kansuubire nti yonna gy'oli yonna gy'osinzidde buli kimu kitambula bulungi. Teweerabira kubanga osubscribinga omukutu guli gumu gwokka NCK TV gwatanaba ringinga that notification bell, sharinga, likinga saako n'okubanga oleka comment yo. Ebisigadde byonna tujja kubanga tubikutuusaako wonna woli wonna wasinzidde. Munnange nga womanyi nga bulijjo ekifaananyi ky'olabaawo buli omu yakyekuba ku lunaku olutafaanagana oba buli omu yeekubye ekifaananyi kye mu nnaku ez'enjawulo. Rema Namakula ye juzi yeekubye ekifaananyi ekyo ng'ali mu kagundi ako black throat. Omukyala Fiona Nyamutooro naye yeekubye ekifaananyi ekyo kirudde nno ebbanga liyiseewoko naye ng'ayambadde throat black, maybe ng'otaddeko ako ka belt aka white. Naye nga w'omanyi nti abantu bano almost amawulire gabatambulirako nnyo awabeera Namutooro, Rema alina okuba nga alina wayitira, owabeerawo Rema ogenda okwesanga nga Eddy Kenzo ne Nyamutooro ng'amawulire gayitiddewoko. Munnange abaana be bagudde ku bufaananyi buno aka Rema yakapostinga juzi. Abaana ne bagenda ne baba nga babukombayininga nga woolaba wano eno we mbuyisizzaawo. Kati ebibuuzo ne bitandiika, simanyi ani anyumye nnyo, bannange ani ali simaati, ani anyiridde nnyo, laba kapotebo sayizi, laba figa ggwe, nga w'omanyi abaana nga bakomentinga ku wano na wano nga w'obimanyi. Emboozi n'etandika, abaana ne batandika okompeyaringa Rema anyirira nnyo, Rema mulungi naye ate effiga ye ekola ki, temuyisaawo, ate simanyi Nyamutooro mwana potebo aliko ffiga, ate si omugezi ye yasoma, kwegamba nga w'omanyi ebintu bya social media. Munnange baleeta kino ne baleeta kino ne baleeta kino ne baleeta kiri ti omwana buli kimu kiri ku pointi nti ennyambala nti gwe aba akagatto nga w'obiraba. Bambi she's ka smart era nange nkyongerezaako naye ne Rema ali smart mu ngeri ye. Munnange Rema agambye nti leero abanange kinsuuseeko. Yabagambye nti mirundi emeka gy'anaabagamba nti mulekeraawo kumukompeyaringa, nti ye Rema Namakula taliba muntu mulala, nti ne mulikyagala mutya ne mulikola mutya ne mulikola mutya, Rema Namakula alisigala Rema Namakula era nga mukyala Dr. Amza omu bw'ati, nti talikyuka era talibeera mulala, ye asigala Rema, nti mu nsi muno Katonda yakuleetinga Rema omu yekka, ye Namakula, ye mukyala Amza, nti so ne munaakompeyaringa ne munaagamba mutya ne munaakola mutya, oli alisigala Fiona Nyamutooro ate ye alisigala Rema Namakula. Actually Rema azze nga gaayogera nnyo ebintu bino ng'agamba nti bannange muleke okuba nga mutukompeyaringa. Ye agamba nti oli omukyala tamulinaako buzibu, nti era buli omu alina ky'asinga munne, nti oli alina Katonda engeri gy'amubuleesingamu ye ng'omuntu, ate ono alina engeri Katonda naye gy'amubuleesingamu. Ate ekyewuunyisa Honorable Fiona Nyamutooro nabiwuliddeko wali ani yabadde abyogera, babadde babyogerako awo ku certain radio station nga babyogerako nga bakompeyaringa omukyala Fiona Nyamutooro emyaka gye n'emyaka gya mukyala Rema Namakula. Aboogezi nga bw'obimanyi nga bagamba nti Fiona Nyamutooro nti mukulu ku bonna mbu bali mu 30s, nti naye mbu Honorable Fiona Nyamutooro asingako Rema Namakula obukulu,
naye nga bagezaako okugamba nti yadde amusingako obukulu mbateeko kali ku point mbu obateeke wamu n'obageraageranya mbw'oyinza okugamba mbu Rema mukulu mbwera Rema mbu womutunuulira n'ekikula kye mbajja kukaddiwa mangu nga w'omanyi bambi obulamu bw'aba celebrities bwo bubeerawo kubanga bwogerwako ekyo kyo ba celebrities tebabeerako na life eri private omuntu balina okuba nga baboogerako kino kiri bakompeyalinga kino nakiri so nabo babadde baboogerako nti mbu obwotunuuliraho nabo Fiona Nyamutoro mbasingakoko ku omukyala Rema n'amakulu emyaka nti naye bw'obalaba physical appearance mbw'oyinza okugamba nti kano ka bebi nnyo mbu kali on point era mbu ono mukyala Hamza mbajja kukaddiwa mangu okusinga kali mbu kaliko okalaba kali on point mbu tosobola nakiikiriza mbu kazadde kazaalako okitegeera so ye Rema abagamba nti obulamu buno nti buli omu ali bibye buli omu Katonda yamutonda lulwe mbu ne munaavaayo ne mubakompeyalinga tebasobola kubeera kyekimu tebasobola kufaanagana kubanga buli omu alina engeri Mukama gye yamutondamu n'abagamba nkooye ebintu ebyo nti abantu abo nze mbawe respect kubanga kati ndi byange nabo bali byabwe baidawe n'ekintu ekyo juzi yakiddamu wano eno we yali ku birthday ye yagamba nti tata Mal muwanye ekitiibwa era mwagaliza mirembe myereere nti bw'aba afunye omwagalwa nti Mukama mulungi nti love is beautiful nga omanyi Rema njogera bw'aba ayogera nti love is beautiful nti nange munange eno gyendi ndi musanyufu era sikirowoozangako sejjusangako na mutima gwange nti oba singa nti kisoboka nenzira emabega nti nedda natambula nenvaayo nti era natuuka gye nalindaga nti obulamu buntambulira bulungi eno gyendi nti so mbagaliza birungi byereere naye bw'aba nga yafuna omuntu gwakwatagana naye obulungi gwe baagalana naye obulungi sina buzibu nabo nti batwale obulamu bwabwe mu maaso nange nga wentwala obwange nga omumanyi bambi kikazi kyattu we kiba kyogeza akajanja nkyogere bwe ntyo Rema ayogeza akajanja waba ayogera mukazi wattu so yabagamba nti mundeke naye era bambi abagambye mundeke mulekerayo ebintu ebyo lwaki muba mutugeraageranya saa yonna mutukompeyalinga saawa yonna kino saa yonna Rema kino saa yonna Fiona Nyamutoro kiri nti bannange ffe tuli bantu babiri abali different abatafaanaganako yadde era tetulibanako yadde na lumu tufaanagane nti abcd nti Fiona this Fiona that oli nti munnange ali mu kiti kye era muwa kitiibwa kye ng'omuntu nti ne wobaawo ekintu ekyetaagisa nga ye Fiona Nyamutoro asobola okuba nga akimpisizaawo nti era nsobola okukola ki omutuukira oba nentuukira mwami we Eddie Kenzo naaba ng'akola ki antuusizaayo obubaka nti kyesuubira nti naye tasobola kubanga agaana okuba nga akinkolerako nti kubanga simuyinaako buzibu tetuyombangako tetulina yadde olunaku yadde na lumu lwe twali tukola idi nze nti oba kino oba kiri nti so nti mwe abamawulire mwe mugenda ne muleetawo ensonga ne muyisaawo kino ne muteekawo kiri ekyandibadde nga tekisaanidde na kubeerawo nti naye mwe mugenda ne mubiyisaawo kino kiri ntino nti ebintu ebimu bannange mubirekenga mubyesonyiwe nti ffe buli omu gy'ali ali mu mirembe musanyufu nti era famire eyo njagaliza mirembe nti mujjukire eyo nyinayo omwana ti Tata Mal asigala Tata Mal so nti ebisigadde muleke okuba nga muleetawo bino ti mwe abagenda ne muba nga muleetawo kino muleetawo kiri ti naye ffe tetulina buzibu era mbagaliza ssanyu lyereere oli ku NCK TV muganda wange gwali atana subscribinga ke kaseera okuba nga osubscribinga
ringing that notification bell, sharing, liking, sako n'okuba nga oleka comment yo. Ebisigadde byonna buterevu, amawulire nja kubanga ngakuwa era nja kubanga ngakutuusaako wonna w'oli wonna w'osinzidde. Sigala naffe tujja kubanga tukoma mu masawo n'amawulire mangi nnyo nnyini ddala, era nkugamba kimu nti gwe tovaawo, tuula kkalira nnyo, era nga bulijjo buli kimu nja kubanga nkikutuusaako kasavu kanyama wekka. Sigala naffe tukomawo.